This is Fahad TV UG. Subscribe. Yes, buterevu nkwaniza ku Fahad TV UG go nawe na agigobera. Nakusaba mbi osubscribinge ku YouTube channel yaffe no ate osharinga video eno Fahad TV UG. Wantu batusako nyimba za celebrity okwetola Uganda yaffe iyo nayo nyingidewo ne mwana muwala omulungi atakadiwa bana yo mukyalo nanyirira. Bana yo mukyalo nanyirira ate aliko nacho skin ye Banange bamuyita Iryn Namubiru. Njagala nkuseko amakage onako olulwali wano ku Fahad TV UG. Kyono kola ku subscribinga ojja kwatuzibwa video za fenyuvu nga zino. Kazikimba tuseko ko kwebyo ebimu kubikwatagana ku Iryn Namubiru. Bagamba Iryn Namubiru amanyagi agaddala ye Iryn Gilabe Namubiru. Iryn Gilabe Namubiru wakuba mu kuyimba akozesa linnya lya Iryn Namubiru. Linnya lyakozesa mu kuyimba bane mukyalo nanyirira ate takadiwa ndozo mulengira gwe mulengere bwanyirira alinga w'emyaka 2 anyirira bagamba Iryn Namubiru muyimbi munna Uganda atenga afropop voiced afropop recording and performing artist. Bagamba Iryn Namubiru yazalibwa ngenaku z'omwezi 13 Desemba 1981 alina emyaka 4 egy'obukulu. Iryn Namubiru njagala mbatuseko amakage. Bagamba Iryn Namubiru munna Uganda is a Ugandan citizenship atenga Baruddako education ye bagamba Iryn Namubiru yasomerako ku Namasagali College ne Namasagali College University nasomerako ku Tendo University Grenoble mu Bufaransa. Somerako ko ne mu ggwanga lya Bufaransa. Iryn Namubiru somerako ku misomo gye mu ggwanga lya France. Njagala mbatuseko amakage mu kakasenti munne bambi naye yakolamu myaka 4 egy'obukulu naye alinga w'emyaka 2. Iryn Namubiru gego amakaga Iryn Namubiru ndowooza galengira bane yakolamu Namubiru yakolamu ne Iryn Namubiru gamazima abadde alina kusuubirwa kuba na nnyumba eno Banange. Legera ennyumba wenyirira gwe Banange wano ku Fahad TV UG fetujja kuba twatusangako nnyumba z'aba celebrity wano mu Uganda yaffe buli gomanyi nti celebu nga yazimba tujja kuba tukutuuzako ennyumba yempoziko abo bokka abatazimba naye kasita abeera nga yazimba nze nkola okunoonyereza okwesigika wano ku Fahad TV UG ndi ku nnyumba ya Iryn Namubiru ndowooza ogirengera. Iyi nyumba ya Iryn Namubiru mulengera awo yalina eshiba kalungi nga mukyaliddeko mu nnyumba ye nga yakajingira. Iyi nyumba ya Iryn Namubiru ndowooza mulengera awo yali ayimiridde emanju bwayo. Nyumba Yakabi nnyo yazimba baba yakolamu Iryn Namubiru Banange yakolamu Namubiru yakolamu gamazima yakolamu ennyumba enyirira awo shiba ali amukyaliddeko ko mu nnyumba ye mwaka gwa 2019 mwaka gwa 2019 shiba ali amukyaliddeko mu maka ga Iryn Namubiru. Bambi bamukwano nnyo ne shiba kalungi era bavudde wala ne shiba kalungi. Iryn Namubiru ne shiba kalungi bamukwano nnyo nga gye nkomeza bamukwano nnyo baseya nnyo. Ndi ku maka ga Iryn Namubiru mukwano Banange yakolamu Iryn Namubiru omulengera wali asowodde omuntu yakolamu ena nobero ino okusowola kasita ozimba obonye ebizibu ebisinga kasita ono bupangisa era nzibanaye buli muntu nga yazimba musamu ekitiibwa era Iryn Namubiru konguzi Iryn Namubiru nkusamu ekitiibwa Banange omuntu yenna nga yazimba kasita obeera nga wazimba nga wono bupangisa Banange mba nkusamu ekitiibwa gamazima. Omuntu yenna nga yazimba aba yeetaaga ekitiibwa sematiibwa. Ndi ku Iryn Namubiru lengera ennyumba ye nyumba ya Iryn Namubiru abadde temanyi dakitagimanyi ennyumba ya Iryn Namubiru ye nyumba ya Iryn Namubiru weewo wakasiba Iryn Gilabe Namubiru. Iryn Gilabe Namubiru amanyagi agaddala myaka 4 yazalibwa 1981 wano mu Uganda. Iryn Namubiru yazalibwa wali Namasagali mu town erimu Eastern Uganda mu Kamuli district. Yazalibwa Iryn Namubiru myaka 4. Ndi ku nnyumba ye bambi ndi ku nnyumba ye Iryn Namubiru. Bangamba Iryn Namubiru was born in the central
yazalibwa mu Central Region of Uganda. Namubiru received an education at the following institutions. Yasomerako ku Bugema Adventist Senior Secondary School eri mu Luweero District. Iryn Namubiru yasomerako ku Namasagali College liri mu Kamuli District. Ega masomero ge yasomerako ko ne ku Stanford University in Greenville mu Bufalansa. Ekyo nakibagambye Iryn Namubiru bambi asomedde kugamba ebyokusoma byo bambi yasomera ddala gamazima. Iryn Namubiru yasomera ddala ndi ku makage nzi wano ku Faali TV yujja kubamba tusangako mayumba g'aba celebrity teri kirala mayumba g'aba celebrity. Banange munsonyi mu katono gamba nti Iryn Namubiru yazaalibwa mu Eastern Region. Nedda, Iryn Namubiru yazaalibwa mu Central Region. Era Muganda awedde emirimu. Muganda mwana wa Buganda. Iryn Namubiru yazaalibwa mu Eastern, yazaalibwa wano mu Central Region. Mwana Muganda awedde emirimu. Iryn Namubiru ndoza amakage munayo galabye wano ku Faali TV yuji tosubwanga amawulire tosubwanga musonyi mu katono bannaye tosubwanga amayumba g'aba celebrity wano ku Faali TV yuji kosana amawulire agaba gakagwawo kale nakyo kankyogere n'amawulire agaba kagwawo ntiro okutabiramuko n'amawulire ninga batuusaako agaba breaking naye nga nsinga diteeka nnyo ku nnyumba z'aba celebrity wano ku Faali TV yuji kukyolina okukola ku subscribinga ojja kuba tusoba video zaffe ennyuvu. Nze nkola okunoonyereza kuli okutabangawo nange neetya nkola okunoonyereza kuli okwesigika ne mbatuusako ennyumba zemba nzudde nti za selebo oyo era buli nnyumba gye nkutuusako ne selebo oyo mba nsoose kunoonyereza okumala ebbanga ne mmanya nti eno nnyumba yoono era buli nnyumba ze mbatuusako wano ku Faali TV gye nsooka kuzinoonyerezaako. Bwe kyolina okukola ku subscribinga osobole okumanya wa selebo wakasiba. Kati Iryn Namubiru ze mulabye wakasiba gega maka ga Iryn Namubiru, maka ga Yatabu, maka ga mutawaana nnyo, maka ga Yatabu yakolamu omuntu yenna alina nga yazimba oba wakolamu. Nze wano buli muntu gwe mbatuusaako mba ngamba yakolamu. Omuntu okuzimba ennyumba si kyangu, omuntu okuzimba ennyumba si kuddaawo nodda mu kulya ebyokulya, si kyangu, kya mitendera. Era omuntu waba agizimba ennyumba ye nga takyapangisa, amazima ga Katonda mu ggulu aba yeetaaga ekitiibwa. Era nga bagamba Iryn Namubiru yafumbirwako ku mwami yafumbirwa omwami gwe bayita Frank Galusi Morero, Frenchman, musajja mu Faransa. Era Iryn Namubiru mabegakaawo yali agenzeko mu Bufalansa n'ayagane ku Lufalansa Iryn Namubiru. Era nga bagamba ayogera nnyo Olungereza, Olufalansa kw'ossa n'Oluganda. Yasoma Olufalansa Iryn Namubiru olw'okufumbirwa omusajja Omufalansa amanyikiddwa nga Frank Galusi Morero. Frank Galusi Morero ye mwami wa Iryn Namubiru. Era nga balina abaana babiri abalenzi. Omusajja ono bwe yamuzaalamu Frank Galusi Morero musajja mu Falansa. Omusajja mu Falansa ono bambi Iryn Namubiru bamukwasaganyizzaako nnyo. Bali wamu baana babiri be balina. Lengera amaka ge bapoyeramu n'omwami we Omufalansa Iryn Namubiru genga makage munnaye Faali TV UG. Nze wano mbatuusaako mu mayumba g'aba celebrity okwetoola Uganda yaffe yonna. Ndowooza galengedde amaka ga Iryn Namubiru. Kyolina okukola ku subscribe ojja kuba tusiba video zaffe ennyuvu bwe ziti. Abadde tamanyi maka ga Iryn Namubiru geego, Iryn Namubiru wapoyera, Iryn Namubiru wavimbira, Iryn Namubiru kugamba bangambe ntya waliira eswaga kubanga omuntu oba wazimba ennyumba nga tukyapangisa oba olina kulya buli swaga mu maka go g'oba wazimba. Faali TV UG ngenda kusaba mbi osubscribinge ate osharinge video eno. Ngenda kusaba ogiweka like ate okumentinge. Ngenda kusaba obeeko ky'okumentinga obeeko ennyumba yonna ey'omuntu gy'osaba. Nze nja kuba ngikusako no ku Faali TV UG. Mbadde ku nnyumba ya Iryn Namubiru olunaku olwo lwaliro. Mukyala atakadibwa, mukyala anyirira nengira gwe ali ng'owe myaka kyokka ali myaka ana
naye takaddiwa Namubiru obuyimba mungi nnyo bwazayimba. Subscribe mugirabe ennyumba ye ya Iryn Namubiru. Mweraba.